Bade muruki nange. Kanilako jiendada. Ne waluwa mauli daga kute kumutima. Saze wonko ze sedobo zirino. Ngogereko. Bana Uganda. Damu embalabule. Nganze wendi omusajja omutambuze. Tintambula siku nsi. Sawa ya lero na genze damu bana abasajja. Lero ninayo mukolo. Ngenda kwa njula. Mumasai. Kakati kambalabule. Omutoka sumba. Webaku watile Sauda Arabia. Olunakorwale na kuzo mweza vili mutano. Wagendo kuwa nikikibwa kalaba. Atamanyi kasumba. Mwalabyeko mchalo mkade ya badaka alajana. Bamama fina balajani the government. Tewachi alichiriza kutasa kasumba. Lero wa nikikibwa kalaba. Elale sinibisi. Muganda ngitasobola kulusi matuka lwansonga kasumba tendeza ku essayo abadi yego kasumba bagenda kumuwanika kalaba lero baganda bange mumpulirize bulungi omusango ogulinza okuba tukugenda wanikisa kasumba ku kalaba kuba Sauda Arabia tesaga Eriye nseri nasali ya lo. Kasumba bagenda kumuwanika kalaba lero. Na yengo musango kukulizo kumuwanikisa kalaba. Gwe musango. Ogwe njaga. Omusango ogwe njaga. Bana Uganda mugenda ne musango ebizibu bino. Kwe ya poti. Mubisanga mutia. Government. Esobola. Okukuo nyo musango guno. Ne government teyefira yunga atebo be batuletere ebizibu bino omuntu yali awonye omusango guno yali Irene Namubiru mujukira bulungi Irene Namubiru tatumanya ba government yakoletya ne koletya Irene Namubiru naguona teyasigala kyekimu omuntu yadako wono omusango gwendo okutisa kasumba waliwo muyimbi yabula tetumanya oba yafa oba teyafa omuyimbi gwe bayitanga loyi kapale Yakuba naye mukamulirwa nachozisa amatu. Yobayo. Muneiba. Oyo mucha yalibawa Rebeka jingo redititi. Yabula loyi kapale tetumanyi jali. Kigambibwa naye kyamukwasa. Musango ogo. Owulira. Kati sawa ya lero. Omwana agenda wanikibwa kalaba ikasumba. Mubere begendereza bulati. Lwansonga. E Uganda tosobola kuyingiza yo kisosonkole kya sasi. Tosobola kobengo kitwalidde mu ngatto. Basobola kukebera tosobola yingiza yo. Temula bati Uganda terina security. Ne tosobola yingiza yo sasi. Naye bakulaga Uganda basobola kutegeka emigugu aba bakola ko ya poti. Jukira omala okutwala yensawo. Todda mujikebera bonga basose kambi basosese. Ngotuke yotuse bulungi basigaze namba yonga bakubira mutwera biddeko mwe bintu byaffe abanji babi batikate bamanyi abanji babi batika bamanyi ne mugenda muyingira mu nsi zino tokirizanga kankulabule ze wemba natambulo ne kanga bwe kanzi ndi ndi mu nsi bweti kabe mukwano gwange kabe mukazi wange simusibula mbukinga tiketi teri amanyi tuba tuli awo tutudde Ogenda okudawo tege simu yo. Nga ndi munsi ndala. Owulira. Mubere begendereza nnyo nga mutambula. Uganda government. Beba tukozesa bino ebintu. Kubanga enjaga ya bei. Kalimba kuba Uganda. Olabe badde bivaako. Na yeno ndi ku 5G. Uganda foya kutomera. Obera wano woti motoka ngetambula ebinya biringa binya bulisinya network nebula ogwa mukinya mulugudo nobanga agudde mutoyi bana yo ba Uganda banyumira kochi bwato wegomba kubanga ndi mu Afrika wano kumulirwano na yenga kuboliseya ninga atambulira mudiro Afrika tuli wano ebyo temubyegomba okitegedde kakati lero muganda afe kasumba agenda kufa lero wawaniki kwa kalaba Bantu muba mutambula. Mubere begendereza nnyo. Bobi Wine yabagamba mwebereremu. Wobona atandika okweberamu. Otandika okweberamu woteeka biwo.
Ohulira. Wandi mupamayo, olwa marogeto ino filirayo UTI. Okitegedde. Anti ogenda tula butuzi. Omuntu okweereramu otandikira ddala kugwe kennyini. Muyigo okweereramu baganda bange. Muyigo okweereramu. Kyeki kutambuza n'ensawo z'otasobola kumanejinga. Lwaki opakira ensawo nga tosobola kuddamu kugisumulula. Bajja kukusumululira bakuteekeremu ebintu. Owulira. Ogenda mu nsi z'ebweru ova Uganda. Ekikutwaza engoye ze Uganda ebweru ng'okimanyi bulungi Uganda batuleetera engoye ennyambalemu. Woba oyita ebweru omuzungu n'akuba ng'engoye ze bazaanula ku waya. N'agamba oyambadde zaaki? Kyekikutwaza engoye ze Uganda ebweru. Twala ensawo ntono. Tambula ne fundi hii. Briefcase ya. Where is my briefcase? Ojiraba. God is as many. En ojiraba. Mwe mubere byange. God is as many. Owulira. Kati eno mba nakagira ntula nayo mu nnyonyi nga ngisumulula njekebejja. Olina ogusawo kuliko obusawo emabega. Bulinga 50. Kyokola baze nkwata yino. Naye nene ya God. Ogeze bweru, oyita kwa ya poti erikaa babbi, olaba bakwatira Bobi Wine ng'omubbi, olina ogusawo, gujudde ebisawo sawo emabega, gujudde bizipu zipu, oli kyangu okuteeramu enjaga. N'ogenda ofuna obuzibu kasumba bwafunye. Bannayuganda lwaki temwebuulirira? Mulina oba bubeezi maalo, oba biki, wenna otise, otise ekipooli. Otisse ebijanjaalo eno tebiriiyo, otisse eddagala ly'okunaaba, mbu lino lya kunyookeza, lino lya kusuula simanyi mu bizigo, lino lya kubuusa musajja, lino lya ku mabeere, eddagala ly'otwala, jjajja lye yakuwa, lifaanagana n'enjaga. Owulira, abazungu tebabimanyi, bajja kwata eddagala nga tolina w'obannyonnyola nti si njaga, bakutte ebiddagala. Abasirikale batuyimi. Nenge ramza chulite ya wano wekola. Tunuza wali. Oba labye. Just driving permit yoka. Ense za kula. Driving permit yoka. Oluji mulaze nebyogera ne tusala. Bana yugana mweberere mu. Tuli wano kubalabula. Tuli wano kubasomesa. Naye temuulira. Temuulira. Muko mwogera bwogezi kukayana temwina kye musomesa gwanga tewali kigenda mu maaso wano mwakayana ku mafuta kati mwagavaako muli kwali enskini amafuta Museveni asimanga wayagala yafuna n'amalala kati bagamunyokeza bunyokeza nga kyogero gage twayogera ku mafuta kati asima twagavaako tuli ku golodi asimu ebusia wano mu bateeso wana katundu nkerabidde awali golodi yawo. Poloti yao wabade bajikula milioni 5. Sawa ya lero tewali mutuze kwa basobola wa sente. Bata dewo maje. Basi mekoloti yali mutrilioni ne trilioni. Ochitekede. Bamutwale. Bata dewo mundu katiba mutuwaza kabuli. Nekoloti bagena mutu alake ya ndi zimbi ya masomero gabana bamwe. Ya ndi bakole dama lualiro. Ya ndi bazimbi dengudo. Muko mamu kwa sama. Tuvula bafetu bavako ne tutambula ne tunonya kubulamu obulala tubalabula temuulira Bobi Wine abalabudde temuulira muli mu bintu bya kisero muli mu bintu bya kisero Let's in peace Kasumba agenda kufa lera 25 tasobola kulusi matuka ne wazikula abafa eri sali ya loto jinyumiza. Ensi zino zirira amateeka gakolerawo. Mukkirize mugaana ebintu bino babitu ategera Uganda. Mbazze wano mbagamba layisi agula buwanana. Lwaki tojja n'olinyira Kenya omanyi Uganda yadobonkana. Ng'olinyidde Uganda bagenda kutega enjaga wali abatakwagaliza abakuwerekedde ku airport bakuyoola ebigere batandise oyoola ebbina mubaba owakatula mu hoteri n'akolokota w'amabinago n'agatwala n'aganywera ku kyayi omusawo yamugamba ganaabire mu kasasiro
no tuka kwa airport tola ba passport ojirabange tali mu stamp nema ntumwe mumanya abantu abafira mu nyonyi mumanyi Uganda mwe tuli mwe mulino okutereza ensi yamwe tagenda kufa funa wapa ng'eduka lyo litugenda no uli parking amu wala ba Uganda vanne meso linye nyonyi sente ze nali nyine ntono ne bakulemeso linye nyonyi ne bakwekebeja ne bakukola biki ne bakukola biki kati simwe Kazi jembala geko wetu jengo yeza wa cowboy. Gulao. Ayagalo kwa mbala kongo mu cowboy. You see? Wobo yagala kwa mbala kongo mu cowboy. Kankulambuze. This is cowboy style. Mishaye duka liyete gireze. Jake namba yesimu. Oyagala kubisubula bitwala Uganda. Kati nze laba jembi rumba. Okitegeera lino lya bakauboyi lyokka. Okitegedde. Oliraba. Cowboy. Oliredde. Enamba ogirengedde. Kubako. WhatsApp. Mu nsi yonna gy'oli. Tukolere delivery. Mami wuna atunda. Hi. How are this is Sammy. I'm coming back. Here. You see. Live. This is live. Yeah. This is cowboy. Mujiraba. Eh? Nabi ingato zaba cowboy. Muliridawa. Aba chala. Lulina lava. Nayambale chi cowboy okuchima awadi. Wizo na agenda babi muambaza. Oba yali wizo. Nena seka. Eh? Mubi guwa mubu gui. Temu manji bintu waku bisanga. Kuchitegera. Eh? Emi tuwe waku bisanga wawano. Mkubire simu. Na gamba nineri nyeri okufirwa. Gamba samu njara kola video. Nyamba deko ngomu cowboy. Baji za sheriff weziri. Emisipi wejiri. Otitegera. Mkubira. Kuliridda wambi kutuseko. Ezaba na. Umwana na yamba leti cowboy. Na yemwe buliwa mufu na umukolo mchiembe. Buliwa mufu na umukolo mchiembe. Buliwa mufu na umukolo mchiembe. Amasuti negafuka amasuti. Basarebu be Uganda temu inacha njagulo. Kireva je yaleta kechenja uloye kamungoyeze mungoyeza akubira mu buloka mumrufu na gundi muchiyembe yambala ko buligwanga samu uno ndi muchimasai muchikubye eh amuli imba namwe tubabulirire ebintu bino naye mulimba buli kimwe mundu zizino ngirabye etulamu embi empingu zizino eh simo muntu empingu Mwana agambye kansubire wagenze. Ariyo nzo okunda be Uganda encha. Empeta z'aba cowboy. Nemwe tuli banyonyola muli komawa enkofiira. Kambazizeeko ddala katono. Live njijeko. Damu kwate nambe yokuba screenshot. Mukubye screenshot kati mbalagiride okyuseeko mwe ba fashionista mwa simanyi mulina gundi ani omanyi ono abambaza abane emikolo buli lunaku eh abantu bantu bange sente zenfunye wano zimanyi we babeera obulungi naye mba bulungi bano bana Kenya bayagaliza nawo olino baagaliza abakuba muna Uganda tasobola na mukamu kubira aleta bulesi dogo enkero sanga omuto gwenkoko nga gulike sanje bali nga basuddewo neeta abakola bonna ne balwale ntunuka ogendo ulira omukozi yali ku kaunta ti olugala lutando alutunuze mutoyi luwone mulina oli omuzu mulina oyo omuyimbi ani ali wa designing e Uganda Ategeka ne show. Mwera bide. Ani amu manyo wane Uganda. Aba webi pale ebinene ebyama savu. Yakolo mukolo mulamba. Emu siruichi ne ye designi nga yasinga. Ba designi okunyuma. Emu siruichi ya woma. Ani oyu mumuzi jukize. Muli nebi pale ebyama savu ebinene. Naba nyiga bivesti. Nebi gate ebinene. Mbumuli mu design.
saini mwambala. Mwenye mwambale kumawanga. He? Amaro kufuna, mbate njagala wo baji, ule deko evi ambalo mbirina nengatu. Sisi, sister, kakati ogenda ulira, eh? Ola bache nagami, kati ogenda la muza kunga tozi mozi. Labe, sisi ezili? Jakati sisi ezili? Zira muzeko, zira. Zira muzeko. Kwefuna jofu nyola muzeko ulire. Eje, ye. Oji. Bali babbi nawe babi babbi. Bano babitumiza ddala. Bano balina n'ekibiina ekibagatta ssebo. Tuba ne pate buli mwaka. Nze mbabuuliridde. Ani ali babuuliriranga nze. Mbeere bulungi.